bagitongoleza ku mukolo ogubadde ekikuba mutu ekabalagala gye batandikidde nga gwetabiddwamu kamisona mu minisitule y'ekikula ky'abantu Everest Mwesigye ng'ano President wa Rotary Club Tankhill George Lugalambi alambuludde ku nkola eno. Project eno egenda okuyamba abantu abo mu kikomunity eno okutandikira ku myaka 15 abataafuna mukisa kusoma. Kakati nga tukolaganidde wamu ne Ministry of Gender, Labor and Social Development ne ekitongole ekiyitibwa Tindira Foundation abatuyambyeko ne tukwataganira wamu. Enkola eno yakumala emyaka 2 ng'abantu abasoba mu 10 be basuubirwa okugiganyulwamu. Kamisona Tumwesigye agamba nga ministry basazeewo okwenyigira mu nteekateeka eno okulaba nga bateekawo okumanyisa ku bukulu bw'okusoma. Tulagana n'ab'ekitundu aba LC tugenda kukolagana na groups z'abavubuka eziriwo n'ebitongole byannakyewa ebikolera muno. District Governor Francisco Semwanga ayogedde ku nkola eno. So si byakusomesaako busomesa nti bagenda basomesa mu yugo oluzungu babakyamuukirize naye Commissioner tugai bagenda bawa certificates gy'oyinza okweyambisa okugenda n'osoma ebirala. Salongo Amos Katumba ku lw'abatuuze agamba nti enkola eno yakwongera okukyusa obulamu bwabwe. Nina essanyu lingi nnyo abantu baffe bagenda kuba involved so much bagenda kuparticipatinga bagenda kubeera bagenda kujumbira okujja okusoma. Oluvannyuma Kamisona Tumwesigye akwasiza District Governor Semwanga ebikozesebwa omubadde obutabo genda okukozesebwa mu nteekateeka eno. Ate baba Rotary Club ye Kasubi bavuddeeyo okukwasizaako gavumenti nga bagabira amasomero ebitabo n'ebintu ebirala ebikozesebwa mu kusoma. Kaweefube ono bamutongoleza ku ssomero lya KCCA erya Namungoona Kigobe Primary School e Lugala nga bano bakulembeddwamu pulezidenti waabwe Robert Walakira. Kimu kirimu abaana basooka mu 17. So osobola okuimagininga nti omusomesa tabeera in charge okuggyako abaana nga tebamanya ennaku zino. Sobodde okubafunayo ebitabo ebyokusoma. Abaalotirayo e Kasubi ne twekwatakwata tusobole okubawanirira babeere ng'abakyala abalala mu Uganda yaffe. Amyuka omukulu w'essomero lino Juliet Nedube aliko by'ayogedde. Nda kuyamba abaana baffe mu kusoma. Tweyanziza ng'essomero aba management n'abazadde. Abaana baagala nnyo okusoma naye tubadde tusomoosebwanga ebitabo tulina bitono. Era ffe tutandise butandisi nti buli mwaka oba buli mwezi tubaako ne project gye tukola era nga ezi sente ziva mu ffe okulaba nti mwe tubeera mu ttundu mwe tubeera oba ne society ekuzikulaakulana ate ziba bulungi. Dennis Kyobe ne Disani Mutyaba ze bakusakidde eggulu lino lwa Bukedde TV.